Wasuzotya omulabe wa Make Media. Linnya lyange Nzikagame Gerald. Nsanyusa okulaba. Gye bali gyonna gy'otuusaako engalo. Kansubire nti Mukama akukuumye bulungi era akukoze bulungi butali butono. Naffe n'atukuumye nno kwe kulabikako neera omulundi oguddako mu maaso go. Sizze nzekka nga bulijjo nzize ne musajja mukulu Mukama waffe Mwami Sam Kyewalabye. Wasuzotya Mukama wange? Nesse bulungi wasuzotya. Mazima ndi bulungi. Bulamu bulungi. Bulamu bweyagala. Bulamu. Katonda atusaasira. Njawulo kyeriwo. Bucha obulamu okuba obulungi n'okuba obulamu. Nandibanga nina bulamu naye nga ebifuula obulungi tebina sina bifuna. Kati ante naye nga byenkyalwanako. Mbuuziza bibiri. Kyoli bulungi n'oŋŋamba ye. Ngamba obulamu bukyali bulamu n'oŋŋamba ye. Kati ku bibiri kikyokakasa kikyolagala. Kyesikakasa nandibanga tebana bakuba bulungi nnyo kyenjagala naye ngaobulamu bulamu. Anti bannayuganda tetulina mazima. Ate ekyo kyekifuga enkulaakulana. Omuntu bw'agamba nti obulamu bulungi kituufu bwe buba bubi ngamba waayi obulamu bwo nkyabuyina naye bibutaataganya mu ebiri. Kwegamba omuntu amanya mangu bw'asobola okukwasaganya. Senga otuuka ku dduuka ly'omuntu n'omugamba owaayi luno olutunda mmeka ti lwa mitwalo 3 ate n'omugamba nsaliraako nina 2 kitegeeza oba oluzinze point. Naye kyangu ogamba olugoye luno nga lulungi nina emitwalo gyange 2 ozitwala ntwale kale nyongeramu 3 kuba toyinza kujja kulamuza kintu kyotakola ki kyotomanyi. Naye ng'ate obusobozi buyinza okuba buki nga kituufu omanyi naye ng'obusobozi buki. So obulamu bwe butyo buli. Nzijjukiza mukwano gwange nagenda ye bali bankwide ne baŋŋamba nti mugonvugonvu nenkerayo ne mbuuza how are you nangamba I'm okay. Ninge kyamazima ali mbuli ekikuleze kumula abandi mulwadde. Anyway kasubire bannayuganda balungi yonna gye muli kasita obanga obulamu okyabulina tusaasirako abalwadde abalina ebalwazizza Mukama abasuusa bakole bulungi nembeera abantu gye balimu si nnungi naddala ffe nga bannayuganda. Embeera yakuyiiya nnyo kuba tetulina basomesa. Abasomesa amasomero nga primary secondary abasomesa obulamu tetubalina biri tubiyiga ne tutuuka ku bulamu ng'ate embeera si nnungi. So munnayuganda yina gy'oli nkusaba at least oyongere okugoberera program zino wajja bbaawo kyokyusa eri obulamu. Mukama wange nina ensonga era gye njagala tukubaganyeeko empawo olwaleero. Nsonga ya simu zaffe zino zitukutte. Esimu ate eriko buzibu ki? Zitufuukidde hindrance oba emiziziko. Zitya abamu zituviiriddeko okulozinga emirimu gyaffe. Naddala ffe abavubuka koza ate tuzeetanidde nnyo. We are too much on WhatsApp. We are too much on Facebook. We are too much on Instagram, Twitter, and other things. Mostly, kanonga katika mostly. Waliwo app gye baleeta gye bayita TikTok. Naye TikTok weyajjira nawulirako nga bagamba nti yali yabawala. Naye olunaku lwaleero teyawula muwala na musajja. Ffenna tubeera okwo. Bwe nzirako ku baganda bange ne bayinaza bali mu mawanga ag'ebweru abagenda okukola emirimu beegalira mu bisenge ne badda ku TikTok. ng'atya mukama wo mulaba naye tamanyi nti asinze ku social media mukama we gyali. Webale. Naddala ffe abakolera mu bifo omuli free wifi muzi office obeerako iMac nga bw'okola naye ng'essimu eri wano baba bakwalira dakiika 10 essimu ogiwa eddakiika 6 nemujja mukama wo n'ogiwa eddakiika 4 kituviiriddeko okuluzinga emirimu. Okay.
tuluzinze trust mbantu munnanga nebyo tuposting oluusi nga tebituzimba nga tebitwongerako nga byongera okutuweebula okulaga obwongo bwaffe engeri gye bulowooza bitwongerako naye ensi erimu abantu babika bibiri erimu abagezi n'abasiru yes sir ngambye ensi erimu abantu babika bibiri mulimu abagezi n'abasiru kati ensi weeri mu bantu abagezi fe abasiru tuba twagala nnyo yiga ebyabagezi naye ate abagezi baba baagala nnyo okumanya ebyobusiru ebitulimu kwegamba tuli vice versa twekolayidinga yes bwekibeera omwavu ayagala fuka mugagga omugaga ayagala kuyamba mwavu naye alina omuyamba nga amutegedde kuba naawe okufuna obugagga olina okuyingira nga obutegedde kati ensi erimu abantu babika bibiri mulimu abagagga abaagala okumanya omuntu ono gwatenkana entegera y'entuufu eri kuki naye nga mu butuufu kizibu omuntu okulaga entegera eki okusobola okukupulaningira ye kwanaakufugira kati nassaawo emikutu gy'oyinza olabirako ebyobusiru byo n'abitegeera n'amanya engeri gy'anaakupulanira myaka 10 egijja mu maaso tukwatagana nkufuna taata yentandikwa yaki abazikola gola eri kuki nga kikyegerako program eri yagwa nti before nga tunatandika gamba nti ngenda kulima lwaki ogenda sooka omanyi kati gogera ku TikTok lwaki eyo element yakumanya lwaki nkola kyenkola buli bantu balina ebigendererwa mu bulamu omuntu takola kintu kyona kyona mu bulamu obwo nga talina kigendererwa naye ofubanga nnyo okulamanya lwaki akola kino ate bw'omubuuza tasobola kubuulira batinya abakubuulira amazima tasobola kubuulira amazima ajja kugamba ekintu ekyefaananyiriza ekyo naye nga mutuufu golo oligimanya mu maaso senga oli bamugumiikiriza nga nayo nnungi kati ekisinga okunnuma mu byonna nti gogenda neweggalira nodda mu ssimu yo anti kyekyo kye baabala emirundi esinga bw'otandika okufuna amagezi okumanya n'okutegeera ebintu ebimu otandika okubikola n'ensonga kankugereza osobola okundaba mu mmotoka ng'eri tintede neŋŋenda ne bagiteekamu endabirwamu nga ziri tinte naye nze abeera munda mba nkulaba naye gwali ebweru oba tukola ki omanya ensonga apambulire mukama wange gwe waakeddeko n'ogamba nti amaaso gange kangateekeko tinti mbeere nga ndaba ali mu mmotoka nga yetandaba omuntu akola ekintu yabeera n'omugaso gwakyo kati gwaba akitunuulira ogenda kiteekako brain omusajja oyo ayita ando yeggalidde endabirwamu nagenda ogula emmoloka eriko endabirwamu open roof tezaaliyo gigule kati golowooza nze musiru kati ovudde olangambye nti ensi erimu abantu babiri omuntu abeera ddi omusiru oba abeera ddi omugezi obeera omugezi ku saidi oli nga yagambye nti oli mugezi naye oyinza okuba nga gwe oli mugezi naye ngaewanga oli musiru kati omuntu abeera ddi omusiru abeera ddi omugezi biba mu opposite omugagga tamanyi nti mugagga ate omwavu tamanyi nti mwavu ayinza okuba talina zigula kibiriti naye nga sebo teyebalanga mwavu tukadde mwako omugagga tamanya nti mugagga kyova olaba akeera nnyo naye okunoonya erinnya kikumala okunoonya emmoloka ey'ebbeeyi gy'otambuliramu kikumala okutunga esaati ey'ebbeeyi gy'olina okubeeramu kikumala enjogera yo n'abantu okubeera era ng'ekitiibwa ekyo okifuna kwegamba kinene kati gojja lowooza agoba bugagga kyova olaba basinga agoba nti njagala ngaggawala nga guli tagaggawala olw'ensonga passion ye eyinza okuba si yakugaggawala ya muntu asinga mu nsi kati gwamugoba bw'onaaba nga naawe passion yo si yakusinga mu nsi ogenda mumusangadde kati nze mbuuza bano abaleka nkirese bwe nti bano abakendeeza obudde bwabakama bwe babagamba okukoleramu emirimu ne tubuwa essimu era nkuzaayo tufunamu lwaki nagula essimu lwaki bazigula bw'aba yagigula kwekwata vidiyo oyo talina na buzibu bw'aba yagigula kwogera na maama we nakitaawe talina buki
era kyakolerako eyagigula nti ngula simu ya beeyi bandabe oyo naye agitambuza eri bweti ebigenderwa byanjawulo tuve mu bavubuka okujaginganga mu social media yenfu nze agigendako ntwalako kinze nyinza okuba ntwalako zino video nange oyinza okungamba nti social media nfu yo oyinza okingamba kambuuze mwona akola ka TikTok si alina akaunti ya Facebook ate nze jalabira programu zange si alina eya YouTube nalaba programu zange ne bansasula kati oyo asobola okuba nze wange omugezi okuba omubi ku TikTok nze njiriko simanyi obusiru bwo gyabukolera nze ndi eno gye ndi naye mu bugezi kyobudola ngambye omuntu sigamba nti bakutonda ng'oli mugezi waliwo byokola ebyekigezi ebimanyirwa abagezi ne wabawo bwokola ebyekisiru ebimanyirwa abaki abasiru musajja wa Kabaka ndi kweno side egamba nti obudde buwadde essimu to the extent batuse n'okumugoba ku mulimu oyo y'omuwa magezi anti kyekyo sina magezi ge muwa kubanga amagezi yagayina kiri mu ina party ye olaba yekweka gye simulabidde n'akola akakodyo ke kaakoze n'akeera n'akapostinga nze n'enkasanga eri kati ne bwemba sister we oba ne bwemba blazo bangi ba blazo bange tebamanyi gye tukolera programs naye ate bazirako kati ayinza okera kumakya nampa ebyokwogera amanyi ensonga lwaki nzikola naye ate nange simanyi ensonga lwaki aziraba kuba asobola okuntukira mu buntu netwogera byenandiyogere mu biri naye bw'aba ndekawo n'agenda kuli n'agana naye omwana kandabeka blog kange kana oba leero bakayogedde bikyakanda kandi kati oyinza nti okugamba nti lwaki onnumba eri n'otannumba mu ofiisi kati obulamu bwankuba kyeyo yenna oba munnayuganda akozesa social media ng'abagikola bwe balina goolo nkugambye abagagga baba ne goolo mu ngeri y'okumanyamu ebirowoozo by'omwavu olwaleero wenjogerera bizinensi yange neemanyiddwa abantu kumpi 2,000+. Bati nze neekolako oluki ogamba teriyo mubbi atandika kubala n'agamba leero agambye yatunze ebitengi bimeka enkya yagambye bimeka jja nteekeko pisita ntwale wali akozesa social media ku sayidi eyo sigamba nti ntendeka ekyo bati nange wenjijira mu social media lingamba nti kampositinge kino nina defense tolowooza nti mba muki olw'ensonga kyenkola nkimanyi effects kati olwaleero ku bantu abakola ebintu ebyo ku TikTok oba Instagram, YouTube channel, Facebook, Twitter amanya ku goolo ze nti nduubirira kino kuba leero ngenda gisaayo nga nkaaba bandeepinze nteeke ku Twitter, Instagram baŋŋambe sole enkya omusajja wange bw'anajja nga mutuufu gwe nnonze mu bangi agezeeko ka Facebook ko maama nkola okunoonyereza nzikiriddeko wansi gye watandikira nga ndaba ebizibu kati ekibuzo kiri nti omusajja akwagalako bizibu oba omwami oba omukyala oba akwagalako birungi kati olaba ebizibu bwabigatta mu birungi oba ontegedde nkufuna kati oba ogenda kufuna results kitegeeza results goziina naye bino ebintu tubeere n'ekigendererwa nze kyensaba kuba tebikyavaawo gwe mulembe gwaffe omulembe gw'abajjajja gwalinga gwa bubaluwa nakutuma biwugulu which is very fine balivinga omulembe gwabwe naffe tulivinga ogwaffe kyekitugaana naye tumanyiremu ekyokukola ekiki ekituufu ne goolo kuba omulembe gwaffe gwanjawulo nnyo ku balala ate gulimu okuba nti ngaffe bwe twamanya ku bajjajja baffe bye baakola nga tetwaliwo abaana baffe bagenda kumanya ku bye tukoze ku TikTok n'awalala wadde tetuli baawo ate bigenda kucunya legasi ye nga gwe jjajjaawo bye yakola bw'aba yali musi w'abantu olwayo nawe bikucunya amaka gaawo basezi naye nga waserako yaseranga yafe emyaka 10 emabega nze nemba muzzukulu wa muzzukulu naye olw'okuba kyakolebwako abantu ne bakimanya kizze kitambulira mu ligimu leero siina gwempasa lwa nsonga tuli abaki ate mwana wattu nekikomawo nenkuwasa awaka nenguleeta sinze nakitandika naye kijja kintambulirako kati olowooza gwe bino tebisobola kubeera nga bitambo kubanga kyewakola maama omwana yina teyegomba kyamaama oba taata kati nze byendakola omwana nga ayinza ku makya na preaching n'omwewuunya n'ogamba nti mulabe kitaawe byeyakola akuze byalaba era agenda kwegomba bya dadi na mami kati gwakola ebyo
owuwa ina mind kika kya ataakola ebyo kyokola leero kisuubire generation yo nayo okukikola. Bw'okola ekituufu manya omwana wajja kukola kituufu, bw'okola ekikyamu tibeewuunyanga ng'enkyo omusanze akikola. Musajja wa Kabaka ogenze n'oyigira n'ogamba nti bw'obanga waggula essimu okkubirako kitawo ne maama wo ndewa nab'enganda zo n'emikwano gyo kyoba ogikozesa. Bw'oba wagigula okwekwata Snapchat and everything kyoba ogikozesa. Kati waliwo ekika ky'omuntu ono essimu yange eno nagigula bankubirireko. Bakubiri? Yes. Nga gwe tokuba? Nange nkube. Naye ate nezija sisinkana mukwano gwange omu ayina essimu yini gye nnina naye ate ayina ebirala byagikozesa ebisukka ku byange ebisukka ku kigendererwa kyenali nagulira essimu yange. Yiga ogenda mu lesson. Sometimes oluusi nga si birumu ogambye ensi erimu abantu emirundi ebiri abagagga n'abaavu. Kati tukiza nti waliyo ekirungi n'ekibi ne mu kuyigirizibwa waliyo okuyiga ekirungi n'okuyiga ekibi. Sometimes ate ekibi sometimes kiwooma okusinga ekirungi nensanga akikoleddeko ekibi mmana tate nenkyagala mu bwongo bwange n'obubwe nga bwe tuli Mind Eyes Company osanga obwongo waliwo oluusi obwongo lwetaga okufuuwako enfuufu buddengu. Kati kiri kinasanga akolerako nange nekinkwata nensanga nange kyenkozesa essimu yange naye nga teyali intention ya kukikolerako naye olwokuba nti ndabye akikola nange nekanze nkikoledde ku ssimu yange. Essimu yange nagenda naye ewa mukama wange ekyamazima nga njagala kufunirako message eva gyenvudde ewaka naye ate nsanzeeyo abagira nenekuba ewaka nga sirina bisumuluzo ngenda okudda ku mulimu nga geti bagigadde nensinkana mukono wange nali nkola naye nangamba manyi tutobonaabona jamu tugende osuleko ewaka enkya tugenda kudda ku mulimu ofune ebisumuluzo kamugezi noddayo ewuwo nengende naye nga simatidde nga mbadde mpera njagala kudda waka nayingira mu rumu y'omusajja sinza abadde ayagala ewange nayingira mu rumu y'omuvubuka ng'ekitanda asula ku mukaaga TV alina 32 rumu emu bweti gyengugamba erimu home theatre 2 alina akagundi k'engatto ziva wano zituuka waggulu alinamu entebe nze eyajjanga nematiza nga ngamba nti njagala nnyo ewange olw'obuntu bwe nalinayo yaŋŋamba jangu webake nemugamba it's okay nzija naye nga nakulukusa n'amaziga neŋŋamba kagamu liruddawa webakiddewa. In fact muntu yange nagamba nti nave owenga ndokose neŋŋamba I have to go and work naye lulinga sina kulaba kino obongo wali bwasibira nga ndowooza buli kimu nkirina kati waliwo n'omuntu ali bwatyo ng'alina kyalimu ngalowooza kyekyo kyekyateekeddwa okukola mpaka ng'alina okubako amugamba gwe zuukuka naye ngalowooza waali bwe tukitwala naye ngamba ku lwange si kituufu kubanga omuntu ofuuka kyali kitwala ebbanga ddene era waliwo embeera gy'aba ayiseemu okutuuka mu stage w'omusanga. Kagame omuntu eyakulabako mu myaka 4-5 emabega ngamba ng'oweza buweza nti omwana weza omwaka gumu 2-3-4-5 senga nga yabimanyako nga ku updatinga nti tuli kulagana naye emyaka 3 teyandikozesezza today kuba gwe balamu omuntu akozesa olwaleero bw'obanga wali myaka 5 ye yalina emeka bw'oba wali Mbalala ye ng'ali Buganda yanditegedde enkolagana ki gye yandikolaganye naawe musinkane era tiyandibaddewo. Kati kyekimu kyekino gwe just tukonsange wonsanze
era weegombe kyendi naye nga tosoose kumanya navuddeko wa okutuukako wano weekola ki oba okyaliko mabega naye ng'ojja mu sekita y'emu wenjija tu ebigendererwa oyinza okuba gwe bajeti yo yakubeera mu kazigo kalumu kamu ofune ezigula ettaka naye ate ono nga bajeti ye yakubeera mu kifo ekiri executive era bwanaava wagenda muyenga kupangisa era kati kolo zammwe zikwataganirawo. In fact kyogedde kyandiba kituufu manyi lwaki gaayo oyo yali abeera wa maama we nga tapangisa n'ekisenge ekyo kyenkugamba kyetwalimu kyali mu nju ya maama we. Kati oyo gwokompitinga nti alina lumu nnungi n'ebitanda bayinza okuba babigula nga si yabigula ne buufa nga bamutonera okuva olwego era ne bamuwa weegomba kuba omanyi bigula ssente kituufu bigula ssente naye ani agula byanjawo. Oyinza okunsanga mu kamotoka kankabi nga kenvuga nga gwe bakuvugira mu Prado naye ng'ate ekyenjawulo ekiriwo kano nze naguze naye ate gwe bagulidde oba mulimu gwe gukuwadde eyaabo toyinza kunneeyitirako nti oli w'amaanyi. Ndi w'amaanyi gye ndi, oli w'amaanyi gy'oli. Kyeki kye nagambye nti teri ayinza kugamba nti oli musiru, teri ayinza kugamba nti oli mugezi kubanga ensi erimu abantu babiri naye buli omu ategeera munno okusinziira mu opposite mwokola ki kati omwo mwe muva okwegomba nti kanneegombe ntwale ku busiru bw'ono ffenna tufuuke basiru kuba mulimu n'abamu abasikirizibwa kubanga mukwano gwe ekyo nakyo sigenda kigaana wabula kye tuteekeddwa okukola ng'abavubuka naddala ku mikutu egya social media kwe kusigaza independent mind neweerowooleza yegoolo nti njagala ki gwe ki ekyakutwalayo goolo yo yali yakuddawo neweerabira ebisumuluzo nojjako ewange nenkukyaza era ng'ekikuleese kwebaka tulo enkya basobole okuggulawo okwatoddeewo golo teyali yakukyusa bintu mu nnyumba nti wajja kulaba ebyange byennina tukyuse golo yo wandisigadde ku golo yo era tolina kyogamba mbu mukama awe musabe sala nyingi nnyo nti ompadde okulabikirwa okulungi okubi kubanga mikisa nze njawula wali omukisa omulungi gw'otomera n'obawo n'omubi naye omanya ddi nti mibi mu results gwe bwe wagendayo eka n'oddayo nga ssente ziweze mu nsawo ogule biri oba kyali kyetaaga process yakola. Of course namira manyi kati kyekimu n'omuntu ali ku social media ojja kunsanga nga nze ongoberera lwa business ng'ate nze nkugoberera lwa byopostinga twawukana kyovulaba omuntu bw'akola ebintu byebimu nobanga kagambe today otunga ngoye zino nange nga ntunga ngoye kitegeeza kwawukana wakati wo nange kubanga oba ofuuse kompitita wange siyinza kisazaamu mu mind omuntu eyakukyawula okubanga muli ku mulimu gumu abadde editor awantu naawe oba oli editor abadde munnamawulire naawe oli munnamawulire tasobolangako kwagala yensonga lwaki osanga nti bannamawulire bali mu kifo kyekimu naye nga WBS tesubscribinga NTV teshoka why ngati fena tunonya bagoberezi ndaba ebyange ndaba ebibyo nebwoko kati uli obuzibu obuli ate waffe nebwokwata footage wa NBS yes n'omuzannya ku NTV musango mu kooti gye mugwera naye fena tuli bannayuganda tuweereza tubeera mu kifo kimu ekyo kyekyokwonona kinagambako nti kye bayita media okwatagana oba abantu okukwatagana kibeera mu saving Kagame leero bwe naabanga tuli fena ba media nandikutumye eggulu n'ogenda omu n'okozesa emitwalo emeka n'amadde emeka naye footage gw'oggyeyo olw'okubanga tulina partnership n'omuteeka ku mmeeza gwejjako ogenda olaga abantu nange n'oli naye nga transport bwe tumaliza tugamba twayononye emitwalo 4 tuleete kakaaga naye twesiŋŋana nga ntissewo 2 naawe n'otikkawo 2 ne kampuni endala n'etikkawo 2 n'endala 2 gye mitwalo 8 n'okomawo 8 tukomyewo ku kintu kimu nti kamera twabadde mu kifo kitya kyekimu that nonsense bwe tunaba tukyamulimu nga bannayuganda tuli bafu era social media zigenda tutusala kubanga ebyo byebiriko nva ga WBS gatutte GBs 3 nengenda olaba ebintu byebimu ku ndala naye natwala GB meka
kati ondese wange omuvubuka mukwavu wali okutalo wabula nagula smartphone mbukanda beggano naye ate eno waliyo ono yasinga onnyumiza. That nonsense. Kati social media gwomanyi byoyagalako era n'ekisumuzo kirimu inner party yo oba kufulu erimu inner party yo. Ebigendererwa byo kyekikulu kuba ebyabali kulaga mawulire. Ero zeno n'olaba GB 3 nojja newange n'olaba GB 3 kati bano tebafiirwa naye gwofiiriddwa mukaaga mu kifo ky'ofiirwa at least esatu obere contented n'ekyo nti kyendabye kyekituufu kanfisse enkya zinaalaba ddi. Kati social media kibalo kyekiri kyengambye nti waliyo abagezi nze kyensuubira abayagala okumanya ebyabasiru endowooza y'abasiru kati ne bateekawo kino balaba era bo be balondamu twandikoлагanye n'ono emyaka 10 naye katukolaganye naye emyaka 2 olw'ensonga mu bbanga bwe litagenda kuba mwavu kitalo ku lw'ensaasaanya gy'asaasaanya. Abamu kwagala laba nsi zaffe nti bannayuganda bwe baba bali eweeru bali emitwalo 10 bayingiza mu ggwanga lyabwe miliyoni 10 oba biliyoni y'ensimbi bwe batunatwalako eza social media zigenda kenderako okusinga ate okuyinvestinga mu ggwanga lyabwe zonna ne bazitwalayo. Kati bo ne bagamba no, it is a structure. Tubakuba ku Facebook, tubakuba ku Twitter, Instagram, TikTok n'ebisigadde naye bagenda okudda waka myaka 2 nga eyayina okutwala miliyoni 16 agenda twalayo miliyoni 8 ate n'omunana talina structure kuba obudde obusinga abadde abumale kati talina kyagenda kukola mu ezo kubanga ezo tezikola muno kwabadde ng'asiiba. Abantu gyakoma okunyiikira mu kintu ne bakutendeka gyokuma okufuna amagezi gaakyo okusoma okulaba tebaagala ogende na simu ku ssomero. Abaana tubateeka mu bisulo because twagala fokasinge ku kiri. Kati omwana agenze ebweru okukola n'abanga obudde obusinga buteeka ku social media gy'atalinaako golo nti kanoonyeko Samuel ampe ku magezi ku bintu byenjagala oba kansome eyajja tamanyi luzungu ndufune oba kankole emikwano egy'amaanyi nzire Uganda nganira ku mikwano. Kati omwana talinayo eyo golo agenda kudda Uganda emyezi 3 sente zigenda baziweddewo ng'ayagala kyeyo kirala bali bafunamu abagezi bafunamu naye gwe omusiru toyinza nakumanya nti oli musiru titewafunyemu kubanga obala nja kuddayo nkuba ekirala. Ensi eri kuki eri ku reality ekyaleero kyekiriwa fine ongambye ekiri nkimanyi bwe kyali but today kyekiriwo. Akagambo kakasembayo omusajja wa Kabaka Ngulutumba wumba program eno nze mbagamba magezi kumanya nakutegeera kyekyokka kyekigambo kyange kiba kisembayo buli ssaawa ebintu byolabye bigeraageranya otegeere okugerageranya mwe muva okutegeera. Amazima amatuufu mbabuulira social media tusobola ogigaggawalirako nga tufuna amagezi abantu bano ge balina nga tuzimba amakampani abantu bano ge balina otuuka ku social media kangeze n'otunulira omusajja nyini social media yange Jeff Bezos n'akulaga newa gye yava n'ekigendererwa wekyava okuzimba ekintu ng'ekyo naye n'okoma okukimanya obumanya nekitakuwa nti ate nze ntandise ekyo ekirimanyika mu myaka 10 wabula ne tudda mu nonsense n'okubanyumyako n'okudda ku TV ne radio station ne tuwoza ani asinga obugagga mu nsi yonna n'oyogera mbu ne bakuwa omutwalo stupid ne bakuwa omutwalo okumanya bumanya mugagga mu kifo ky'okumanya omugagga byeyakola nga ofune biliyoni kyekisinga manya omugagga byeyakola kuba obimanyi history olwayo tumanya ebyomupiira naye ng'osobola okubaamu amagezi n'omanya nti bw'aba omusambi w'omupiira asasula biliyoni per week ekitegeeza ekyo ekintu kirimu ensimbi kantendeko omwana wange obukodyo bwenjiga nga asamba omwana wange asasula biliyoni tuli mu byekisiru nze okwo kwempita okuyiga nti ntegedde value kantendeko owange wanamalira nga ali mu maniyu ali mu Arsenal afune biliyoni oli gyakola ki wabula tubeeramu kumanya naye ng'okutegeera kuki tubamanyi kituufu era naawe obimanyi byenjogera naye tolina kutegeera ku byo ngeri ki gye bikola abantu okufuna sente ezo. Kati tuli ku mitwalo n'okusiba ate nga ne radio station oba media tetuyambe kyobudola nkugambye nti media amagezi kikulu n'okutegeera olw'ensonga aba media bo bagaggawadde
yes naye bye batusomesa bitugaggawaza nzo okumbuuza omusambi n'otantendeka nti bannaye tuweerera abaana kubanga kyetulabye kyekino ekivaamu ensimbi tusambe omupiira eggwanga lyaffe libeere lya mupiira wabula gwe n'ombuuzaani eyasinga mu Amerika mbwompa omutwala onteeka mu pick and play mu kifo ky'okumpa source eggwanga lyo lifunemu. So medias tezitukoze bubi naye ate ku side endala zitukoze bubi nga ziviira ddala ku bintu ebitutendeka nga TV station, radio station, nga tonnatuuka kuba n'abantu waliyo ezo institute oyina osooka ozikwatako naye ate ffe nga abantu bansi tetulina maanyi gazikolaki kubanga ezo ze zireetera n'omuntu omuyigiriza engeri gy'aloginga kuki bateri amugambe subscribe naye nga tamusomeseza okusubscribinga omuntu kitwala kitegeeza ki oba weetaddeko akakoliga akatakola bw'aba musiru olibeera omusiru ebbanga lyonna ng'omugoberera olw'ensonga subscribinga buli lwateekayo ekyobusiru kisooka ku ssimu yo ne kiziba kiri ky'olina onnoonya obuki ne kiziba kiwandibadde ofunamu kyamba kikugattako. Okimanyi nti abantu ababi be basinga otwetoloola ogenda okujjukiranga mu butuufu watomera omuntu omubi ng'omutuufu yali wala ng'olina munoonya naye nti wakifokasingako kubanga omubi yali kumpi. In fact onetedde kino kigambo kigamba nti ebibi tebitunoonya. Yes biba wano byetunoonya kati ffe tulina byetutuusizaako amaaso tunoonya ebirungi kati ffe tulina kubibuusa amaaso n'otegeera nti kino kibi n'okibuusa amaaso n'ogenda eri ebuzibu otera onoonya ekirungi. Naye ebyo tetubikola wabula tuli ku bino subscribe following omwana ayogera nnyo simanya yeeokoze kino simanyi biki ebyo bya kisiru. Social media basooke batuyambire ddala bennyini banyini kagitandikawo naddala institute ez'amanyi mu Uganda kubanga social media eriwo okusomesa naye esomesaani kubanga buli ayingira kuno aba n'obuyinza ku ssimu ye n'akawunti ye gw'okkiriza by'onooyiga kati ate okusomesa kuli nti tusomesa abantu abatamanyi naye okakasa ayina essimu ye n'agisaako data n'akola okakasa tamanyi oba ebibyo tayagala bwagazi bbira nabbiwuliriza tayagala bwagazi kati tunaatereza tuti ekyo ekyomuntu kyotegedde nti tayagala. Sajja Kabaka akadde kasitwala kantindikima tweyanzege mpaayo akadakiika kano jogere naawe gamba bino 2-3 nange nakuviira. Olina obuyinza bwonna ku ssimu yo naye ate byonna babikuweereza n'obiraba tolina kuba ogigudde n'osanga nga empty naye ate obuyinza buli gy'oli okunoonyawo ebikugasa oba biki by'opostinga weegenderezanga nnyo okukolera ekintu ku recording oba mu kamera kubanga essaawa yonna kirivayo ne kikuddira either nga kikukuba oba nga kikutwala ku level eddako. Bino byoteeko bya lifestyle biribeerawo gwe in fact ojja kufa obirekewo byo bisigalewo. Bangi abalinze okulaba legacy yo kiki kyokoze mu bulamu okulaba ensi gyevudde oba yali yabasiru oba yali yabagezi legacy ye kuki abantu tulaba byansi nti mu Uganda mu kyalo bwekiti mwalimu abasiru 10 wetulaga naawe ng'obalibwa bw'omu mu basiru abaakola ki abaliwo ku mulembo kati kyanjawulo nnyo weewalanga nnyo abantu okubalira mu kyakubiri kankugereze nina ba business partner nga 2+ naye kyewunyisa baggala YouTube channel yaffe eya company naye ate yo ninako 10 oba mu 3 abasubscribe naye ate abo benkugamba basiba ku social media basigala naye muno bafunamu amagoba buli mwezi newenjogerera ennaku 2 emabega nasasudde amagoba ze muguliramu amagoba tasobola kugenda na postinga ekintu kyafunamu omugaso ekigenda n'okuwangaza abaana be yagulira share awo wetuli ontegera bulungi naye okuwuliriza abalala n'ababuulira Uganda nga bweri embye ennyo mweya omuli ssente ze kuba liyo ssente ze zaatuuka dda mu Uganda omuli n'abantu be mwasubira ate tagenda fiirayo agenda kudda wano kati ddala ddala social media yenfu
ng'ate kwe yanfunira obwongo bwaffe toli mwavu. Kati omuntu bw'aba na access ku kintu kyasooka okwekolera kwe kugula essimu oba ya kakadde nalaba nga byengendo olaba biweza akakadde oba ya 13 nalaba nga byensobola okukola bya 13 naye aba mugezi ku platform esooka. Kati independent mind gyenjagala nze nja kugamba bonna bali ku social media bafunamu olw'ensonga bakeerawo gwe bw'ogulawo business abantu ne bajja ne bagula oyinza okugamba nti abantu balala tebamanyi kye bagula okakasa tekibakolera. Kati bweba nga social media buli kanaku efuna buli lwogera ku Facebook, Twitter, Instagram kuliko abaliko abo b'ogamba mbu tebafunamu bafunamu naye nkugambye gwe byoyagala bye biki. Kagame ke kaseera tulekeraawo okudiscussinga ku this issue. By the way fenga ba ice company tetulina discussinga ku this issue ku mugezi n'omusiru okakasa nze mind's eyes nyinza okugamba nti omuntu musiru oba mugezi oyinza okuba oli mugezi ewuwo nze wange toli mulungi ewuwo ewange nange sebo ndi mulungi era ne bwofa leero enkya kyayinza onoonya omulungi omulala so toyimirako ekyo kumumanyira nakuneeragirako kitegeeza ndi mu independent mind naye tosanga abasiru abalala kuba n'ensi tulina ojjawulamu osanga abasiru abalala nga bamugamba bugambye omwami w'omubi n'amukyawa joli yagenda omukkiriza ye tategeera nga bamugamba bugambi oyo tojja muleeta waka wano kuba twagala nte n'amuleka naye nga amaze naye emyaka egi ng'amuwa ne ku fees ewaabwe nga zibalemye oyo gwaleka kubanga talina nte. Kati kwegamba ensi erimu bane twagala bane Uganda muyige okweyimirizaawo muve mu kabiri abantu Mukyagulani nyamba Museveni nyamba gundi nyamba ke kaseera tweyimirizeewo ensi ennamu zeeyimirizaawo be bannayuganda bali ebweru abafuna obutuuze. It is the same topic nasiriwalira ku bantu bannyini nsi mutebamuwadde mulimu nafuuka omutuuze kuki gwe mu nsi tewasoma kweyimirizaawo. Katonda baba kutonda akuwa package zonna omugagga z'alina z'oyina n'ebirevu abiyina naawe by'oyina abamu n'abaavu babasinga ng'asinga basahaba ebirevu mumanyi bayina. Kati oyinza ogamba mbu oyo tajja kgenda mujja nasimanyi biki ebibyo bikolewo we ogamba Katonda yamuwa ekirevu ekikufaanana ye musiru ekyo tasobola kisinziira ku mutwala mujjana. Ebintu tulina obireka ku independent life oba mind deni bannayuganda tutandike okweyimirirawo mu bintu ebyaffe tulekeraawo obulamu bw'okugeraageranya. Eno ye platform yokka egenda okyusa ekintu ekyo era nsaba Mukama atuwa omukisa. Tetwagala discussing of that issue. Let us kusomesa bantu nti bannaye akatungulu ka mugaso bwe buti bakalima bwe bati kalimibwa ku ttaka bwe riti kigenda kuyamba obulamu bwo period. Teri atamanyi katungulu gwe kasita omubulira kikakola ekyakeera akatadde mu kikebe deni tudde ku kirala bannaye omuzindalo guno ogulaba bw'obeera nagwo ng'olina ng'oli wakaawo abantu abalala bagenda kwagala nnyo olw'ensonga microphone bajja kujja bajagale ku mukolo abantu banoonya kwagalwa naye nga tetubasomesa biki ebibaagaza kuba ebimwagaza kyajja okunoonyamu amagezi. Kati nze nja kubulira biki bikwagaza bw'oba nga kituufu okufukamira tokusobola n'omusajja muti kuba okufukamira it is a part of omusajja okwagala the spice. Kati naye omusanga ali ku TV station y'abakazi tebafukamira oludda awaka ne bakikyawa nga mudda ku social media gundi bamukyayi. Kati ku byasomesa gwe omusajja nyinza okwagala nga wayimiridde ku TV nga nze nakuwaza milioni 10 nodda ku TV ng'osomesa abantu obusiru nze nenkwagala. That's why bana abagundi abasinga abo abakyala tebalina babeezi tekiri ku basajja be bavumirira abeera ku TV n'avuma abasajja nga mulimu n'ekitaawe mulimu n'omwana atannamanyi omulenzi gwe yazadde naye amuvumiddemu naye talina magezi kubanga kiri ku musajja ono ye taafuuka omusajja akyafuuka ovumiramu n'endaayo nolowooza nti ojja funa omukisa. Tutandike kusomesa bintu ng'ebyo ojja laba nga buli platform etandise okudda mu mbeera ennungi. Awo ensi amawanga amalala we gateerawo simanyi bagiyita human rights. Mu human rights n'omusajja ayina n'omukazi ayina n'omwana wabula ffe eya Uganda
eri mu byayo kuba bye tusomesa bye tusirwayamu nti waliwo obulango buli ku TV kituufu sijjalema byogera kabuulirira omukyala bw'alina oweebwa ekitiibwa n'omwana naye mu magezi gaabwe n'okusoma kwabwe n'omuntu eyakola akalanga ako ddala yava mu mwana na mu mukazi omusajja teyaliimu kyakubiri abaana temulimu bawala n'abalenzi that nonsense stupid words ze tugenda nga tutambuza because tetutegeera kuba okutegeera kirala amagezi kirala n'okumanya kirala okumanya mwemukiro okumanya nti omwana ono alikula nafuuka kiri oyina wonkutte so ninawe nali mpita nempiriza ku radium nga waliwo akalango gavumenti yakakukola yakasponsoring nga bagamba omugazi tatandika agamba mumikisa y'omuggalo bye bibaddewo ng'agamba nti omwami wange sikyamutegeera akomawo mukambwe atuboggolera munene avayo ka gavumenti yateekawo kalantiini webale olino navayo n'amugamba nti nedda omusajja batandika okweyisanga bwatyo mu maka kuba enamba eno oyita abasirikale bajje bamukwate mu kalantiini yes bali waka yes akuba yes that is our nonsense so banaye mutuleke tubasiibule naye nga tubaagala nnyo muyimirire ku bwongo bwammwe teryagamba nti oli musiru teryagamba nti oli mugezi teryagamba nti tokozesa kino gweraga obwerere bwo gw'omanyi legasi yo weenaakola ki ensi bagenda gibala ku side yes ey'abasiru n'abagezi ate twagala tube n'abasiru fe abagezi tusobole okutwawula ku basiru kubanga tetulina kifo nga tebatwawulidde yes amazima amatuufu kino nkiddamu abaana bankuba kyeyo mwe abasiru bwe munaaba temuliiyo fe abagezi tetugenda kubaawo tudde mu bintu ebitutwala mu maaso ekyo nze kintwala mu maaso okulaba abasiru nti omusiru ali teyaliniwalinga paasipooti y'emyaka 10 avuma Uganda oyo balina omwawula ku nze alina paasipooti entuufu adda ne mu Uganda nemanya paasipooti yange eyina oliniwenga nga gavumenti egikoze eki nina emyaka 30 gavumenti gefuze bweba yantondamu magezi ng'agosigalina nti paasipooti eweddeko oyagamba ki Uganda tulina okwawula abasiru ku bagezi ate nga abasiru bwe mutaabeeyo bamaama bataata mwongere osiri wala batwawuleko fe abagezi twongere obugezi wala kubanga tewajja nabbaawo kyakwogera kusinga mu abasiru temuubeeyo ontegere kati tuve ku kintu kino okidisikaasingako era ffe mu ofisi yaffe temugenda kuddamu kukifuna but abasiru mubeeyo abagezi tusobole okukola ki okumanyika abatunga ebibi nze njagala babeewo ffe abatunga ebirungi tujje mu society obulamu butambule abavuma bakasitoma mubavume ffe be batuwa ensimbi ezikola bino tujja bakwata obulungi badde gye tuli ontegera bulungi life bwegenda okubeera naawe ampuliriza amazima amatuufu bwe wataabeewo omusiru togenda fuuka mugezi ekyo bakitutaddemu kyaggwa kyekya competition kyetwayogerako mu programu eyaggwa nti ensi eyimiridde ku competition naye kye batuteekamu tebakitegeera kubanga awe twawulira omusiru n'omugezi nti gyali ku nsi kati n'ogamba mba neggoolo nfuuka mugezi fuuka musiru bw'oba ofuuka musiru tugenda kwewala era tugamba nti sambu lwaki tonkubira lwansonga oli musiru yensonga lwaki sikkubira omusiru bw'atambula n'abasiru 10 ayinza ofuuka omusiru ol'11 kati sirimu eyo kategore efuuka naawe emikwano gyo kuba olina emikwano egituuka mu egyo nyinza ofuukira omu omuki naye ate bwe naatambula n'omugezi njafuuka omugezi we11 ati sibambaliremu naye akamuntu akakola eki kantwale naye sisobola londawo kiri nedda era omuntu akwagala tasobola kugamba ogende ku sayidi eremereddwa kati naffe tetusobola bagamba nti mubeere basiru naye mukole ebintu ebituufu mu society nga nange ne bwe nkulaba ndaba nti olina kyonsinze naye ngambire ddala nti osinga obusiru nga bwe nkyogedde nkuba kyeyo munnange tukola contract ya myaka 2 nti osinga busiru nkusinga magezi tetugenda sukkawo wano goge mazima agakaawa ebibooma bigwa byokya following social media platforms zaffe zonna mukama nakukola bulungi tukweyanzizza okadde buko tuwadde nesizo tutademu mukama kutukumira kukole bulungi weraba